soku vuge motoke nunji mo famire yo yekwa so soku zimbe nyumba no sula mu nyumbe nunji mo famire yo yekwa so soku bera mu bulamu obulunji mo famire yo nengo bubera mukuru abantu ngo rubera mukuru akisa ngo bubera mukuru akusasirwa kiche kikwera bizebyo byonna otandiko kudalira abantu nokubaza nyiraza nyirako bulavito omutujju kikugwani de wanoweka za weka za Gulabito omutujju manyaje wajja amaanyi mu simpase mu kukaba maziga mu kusaasirwa mu kwetowaza mu kwefuula mwana munaku mu kwefuula fuuzi ebyo wajja amaanyi abantu ne bakukwatibwa simpase abantu ne bakwagala abantu ne bakuwagira sikubanga wali oyimba nnyo sikubanga wali oli mulungi nnyo sikubanga wali olabika bulungi nnyo sikubanga wali olina ssente nnyingi nnyo naye ate n'omala bwafunamu ne wefuulira abantu n'otandika okwogera oludija abantu obukosi bagenda kwabulira era kaakati otandikidde ddala okuloza ku maanyi g'abantu wano abantu bakikulaze bwe bakwabulidde ne bajjula ewa mikiwaini ewa mikiwaini nabaddeyo buli kimulina kyose buliro buli kimulina kirabye abantu baanyumiddwa abantu baadigize abantu baabaddeyo mu bungi abantu baamuwagidde just kukulaga nti tolina kyoli kukulaga nti toliwa kitalo nga bw'olowooza gulavito oteekeddwa okwekyekinga ennyo bw'obeera ng'oli wakusigala ng'oyimiridde laba obuwagizi abantu bwe baamuwadde gwe Kati zibanyi, oba ndi gwe wepima mugogamba atali kusobola. Yeye njini ya kule merende, kati oba ndi gwe wogamba atali kusobola, awoze nawe. Wanika kula we! Mukanuka yeye njini ya pereza meseji na gamba. Yake gravitro mutuju yalese mama mushivulu yakeze okulaba nga abamutunulidde bayimbira banganda na ba mikwano babale bonda abali waba maji nagamba mama ddayo we nero yakeze yagambye ti gravitro mutuju teyasobodde kulaga mama wensi nga bwe yabadde akisuubira mama we mukazi wattu naye mukwebwala bwala okwekitalo yeetoolodde ati osagala abantu gwe basasuza bwenkanya ng'okyalina kyobaguza osobola okubaduulira n'okubazanyirazanyirako ng'okyalina kyoguza abantu Odagayo! Kati obadde owerijja ku Bobi Wine essaawa eno bwe tugamba nti Mickey wuuyo osigalawo todduka kiku. Ekyo kibeere ekyokulabirako eri abayimbi abalala. Mukama babanga kuwadde ekisa, tekikuwa maanyi ate kudda kuba kuwanise kuba walampa. Gravity omutujju yeerabira nti abamuwanika be bannayuganda abagenda mbivulu bye ne basasula mutwalo. Olunaku olwaleero akakasizza nti wamma omuntu akuwanika mwangu nnyo ow'okukkakkanya. Bwe yategese ekivvulu, bannayuganda ne bamulagirako obwereere ne bamugamba tetugenda kujja mu kivvulu kyo kubanga watuvoola n'otuyisaamu amaaso. Anti yatugamba nti ye ne bw'aba nga tagenze ssente kuzijja mu kivvulu asigala afuna. Ye ne bw'abeera nga talidde ku music asigala mugagga kubanga yakola dda. Bannayuganda ne bagamba nti kakati obwaffe obutono bwe tuyinamu tetugenda kuddamu kubukuteekamu. Ono ebivvulu byakategekako ebibiri kyeyategekedde erugogo ne kyeyatadde emukono bimulazeeko nti wamma amaanyi g'abantu si kirungi kugazannyirako bimusaze ne bidda ne mukati.
Osagala abantu gwe. Osagala abantu gwe basasuza bwenkanya. Ngokyali nakyo baguza. Osobola okubadulira dulira n'okubazanjira zanjirako. Ngokyali nakyo guza abantu. Odagayo. Kati obadde owerijja ku Bobi Wine essaawa eno bwe tugamba nti Mickey wuuyo osigalawo todduka kikumi. Obo tunamala kugamba nti Mickey wuuyo Mickey. Dadi kyayogedde kituufu okubanga gravity omutujju bajja kweteekawo mu maaso ga pulezidenti waffe. Otandika okwemwemwa anga woli omuyimbi nera tekijja kuwa vote tebajja kuwa likes bawetika ku TikTok tebajja zikuwa zekugamba ekyo nera ekituufu ekyo kyayogeddeko nera njagala kwongerako nabo banabuyimba kikumi dola tebajja kuwagira nera ffe abanuupu tewali ajja kugamba nti no graffiti omutujju aliko